oli ku Ugandan lifestyle amanya azisigawa mulishiti rwachi tetusokera ko Saidi Zene Nigeria Nigeria waliwo kanisa bajita gospel church amawulire gafuruma kawe mabega waliwo omukyala wa pastor pastor namanyikiddwa nga omuke atemana mu gyobukulu emyaka 3-5 mukyala we nonno kyewunyisa bamukwata n'omuvubuka abamu ndoza ku bakumi b'ekkanisa nga bayigaddanga ndoza okwegaddanga mukimanyi muvubuka ali myaka 30 olire muka pastor wegaddanga nonno y'omukyala agamba nti obuzibu bwava ku pastor ono omwami omuke nti mu July naye bamukwatira mwezi nga yeerigomba n'ezimu ku kubakozi b'ekkanisa yes banene nabali mukwaya n'ebyo abawerako era omukyala n'agamba n'anyiiga kati mu kunyiiga okuva ku olwo obutakkaanya ne bweyongera okugenda mu maaso omwami nga takyagala kukiika n'omukyala nga naye mutuufu alaga omusajja amwenyala omanyi waliyo abakazi abamu nga bawe waayeena atandika omwenyinyala nabo gye bali wadde waliwo n'ababagamba nze nwaba mwenzi sikifaako nale nabo gye bali abenyala abambi kati ono buli omu naakwatagage kati agamba nti ekiseera kibadde mu butuufu nga kiyiseewo apana kombya kati nga ye omuntu omukulu gw'olowooza ayinza kubeera watya myaka mito kitegeera kitegeeza naye omubiri bbiri gwe gwetaaga okukola saavisi era bantu bonna bonna kyeyasobodde okukola kwe kwefunira oyo omukuumi n'agamba majangu ondage pasita omuke kyatandaganga nonno bwetunira Nigeria n'otunuulira Ghana ze zimu ku nsi kyasinza obeeramu ekkanisa ennyingi abasumba abangi ate abakola ebintu mu butuufu ebitategeerekeka kati omusumba ye munyiivu nnyo agaba omukazi ono sobola musonyiwa era bwe kiba kisoboka atambule anviire agende kubanga yo omukyala agamba nti ekkanisa bwe baamalirizanga okusaba omwami mu kifo ky'okugenda ewaka yeefuula nti asigaddeyo ku kkanisa alina by'agala okumaliriza alina by'agala okukola kumbe nga pulaani ze ayagala kufunayo ndiga oba omu ku bakozi b'omu kkanisa gw'ayinza okuganza era agamba nti omukwano gwabwe baagusindiranga ku kkanisa tulaba nti ate kiba kisuuse ku ono kyakoze mu kkanisa mu kifo ekitukuvu nga gye bagusindira era agamba baabagwamu kati simanyi kubagwamu naye ayagala kwesasuza nze naawe naye sofa geego genyinza okukubuulira agaliwo mu kiseera kino eno kale nze Ssegawa Mulishiti.